bwamu kubira simu ya gamba. Benamu kubira simu yefula ndiye tabimanyi era iye laba loya. Loya wayakala kumpita mjangu ane mutesene mayinja. Tutu kwa kutesene mayinja banga mbasa ini inge mpapula. Oli CVs. Mbabuza ndi CVs echi. Nti o chapa twakala chapa. Nibagala chapa chambanja mbanja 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 mbanja. Loo ni chapa anjibwa. Kati ndi sibitegera. Kati wena jia kwa mawulile. Pressure neke ndera. Ndoza bane ba mbulida mwechitufu. Ndiyo bwana njisebo gambo utya. Amanya soka uyanjulira abantu bakulabe bulungi daba kutegere. Amanya nagawa joy gumanyinga jojoke. Jojoke. Yeah. Ali mchala muyimbi. Ndi mchala muyimbi, ndi mchala musubuzi. Ndi mchala mfumbo, ndi mchala mzadde. Mfumbo. Congratulations twalabye ebifananyi nga bitambula. Kwabadde kwanjula ebadde embaga. Kwabadde kwanjula. Yatenga the same time yeringe embaga kubambo siramu. Nikera egwa kuolo yebange embaga musobola okukola reception just for bagenyi bamwe but kiba kiwedde kiba okuwowa kwawedde omwami ali atya omwami mulungi yeyagala yeyagala waliwo post etambula nti nno kituufu obaddeko n'enkolagana n'omwami Ronald Mayinja kituufu enkolagana yaliwo naye kati tekyaliwo abayimbi ng'abafumbo byonna abagalana byonna ngabayimbi ngabafungu si bafumbo nga best friend girlfriend yeah kitegeza temulina mwana baba gato bachi tetulina chintu chonna kwatagana mutya no mwamiro de Mayinja Mayinja twakwatagana mu 2022 nga ine chibina chakoze kya bayimbi bali bachita golden kapiata yeah Janga muyimbi. Zijanga muyimbi, nangamba nja testing nyimba zo, nasanga audition ziziwede, nangamba na yenze jangu tuwe meeting encha, jahaz peers. Yani tu meetinga, nakebele nyimba zange. Nyimba nazi kebele bulungi nyo. Nazi kebele bulungi nyo. Zisango kuyimbo kumanyi bulungi nyo. Yasanga nkumanyi, na ye timing yali sinunji. Kubanga tuwali mdesemba season, nga ate aine bivulu bingi. Atenga nange business yange ndi interior designer nange atenga ndi busy kati timing music yetaga nyo time abachimanyi mochimanyi so timing neta tukiriza ne mukwatagana mbirala byonna ebirala music friendship wakati mukwagalana ebya love byatambula bitya ebya love byali birungi Buli kimu kyali kirungi naye muziki Mayinja amaanyi gaali gamuweddeko. Kubanza we namusangira ng'ali mu bino ebya politics biki. Kati buli we tugenda ng'ebivulu tebitambula. Sente tayina. Awo ate we tusingana n'okukwataganira. Aŋŋamba Jojo nyamba, bo ine sente bwe zitimpa. Muwanga nange mbadde mukiriziramu nti okuyimba kutegeera. Ne wakigi wagenda okimanya ino omukyala. Osho mushala chose mbade saga nyo tuchiwebudde. Wagamba wayingirira amaka g'omusajja. Zera saga enda ko maka. Byali byebbali. Byali bya feno. Kigambi wanti ne chapa cha apartment ye gwachirina. Chapa nchina eranga yashimpa out of love. Ne sente nyingi ze nali era mubanja. Atenga si kya muongera kati na yagala nayo okumpa security. Yashimpa era mweyembera. Chapa ya chukwera mulavu na wesente wazimwera mulavu. Bobera wafunyo musajio mulana kuwasa, luachito mudize chapa chi. Chapa no mwami wange, ya anja ulo. Iramba den saba, buli muntu andaba. Bine mitutebina yubi kuataga nida. Kumanga, chine chapa nina yo sente zange. Zenamua, zaino kumpa. Mwola mulavu, wazimwa mulavu, te wazimwola. Samuwa, sijukira kumuwa na enda muwanga, nga ngamba agenda kumpa, ngira bagalana. Mpaye milioni abiri ngenda kuwa. Mpaye asatu. Niti mwakola ndagano, how sure you, ntindo wa muna agenda mateka takwe gani? Newe tu genda mumateka, ateta sola ila genda yo. Kubanga, taina lwacha antwala yo. Smile acha kugamba. Kati echapa chilo wachito chumudiza. Echi hapa nje chimudiza wabanga iya achagala. Nenga iye ampadde sentences zenkola chi. Mbu Amubanja Sente nga meka.
sente zombade saga nye tuzogere wano. Nizi mubunji wazo ziringo hizo gamba ziri waguruwa wakadenga chikumi. Saga la sente tuzogere wano. Kubanga katatecha sente change na ye. Sengeche yapa avayo na chukusaba na gampe chapa change. Hondirudo chimua. Chapa nyezo buta chimua. Unless. Ngabu yanku gambi. Tinga mpade. Sente zange. Awunja kuchimua. Makagu musajja toga saturude. Abi no tebide mu maka kubanga abandaba nze nakayanjula omwami wange naye ayina makage so tuli mu bintu byakwesasula muli mirembe ne omwami wo nyo Mayanja yomulesewe kitiibwa kye kya Mayanja ne famire ye kwa byali byanku kutuna yo bijeyo mawu Mayanja kitiibwa kye ye yagalo chiwa sinze Bidego kasimu nga tunabagenda mawu no mugamba anti mpai kya mpe sente za yanku we kya pacho namukubira ne Bwamu kubile simu ya gamba. Bwena mkubile simu, yefula ndiye tabimanyi, ilai ya labalo oya. Oya, wayakala kumpita mjanguwa, mutesene Mayanja. Tutu kukutesene Mayanja, banga mbasa hini inge mpapula. Oli CVs, mbabuza ndi CVs echi. Ntiyo, chapa, tuwakala chapa, nimbaga chapa, chambaja mbaja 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 Pressure nekendera ndoza banne ba mubulira mu kitufu. Right now pressure ya Mayanja bade si amanyi. Bumwali muli mulavu. Yali ati amanyi ghosted. Ngakuba bintu tebabyogere ebyo. Zendi mukazi muganda. Nze nagawa. Nayenga. Senga babiyogera. Akanyi. Nyo. Kandi Bala ibada nisabe yutuveyo. Amanyi gawa kulima. Yutuveyo. Bize nga maze koma kuwa pleshe baddewo ngeri mu banka. Neze nga tetuogeda. Ndoza ngoo muntu omu yayi. Na manti muntu ona asidi seche chigenda masu. Obana ati ya oba chisamanya. Nagenzo laba nga azebu zubu. Yasaka kukubida. Nangamba agenda kumpereza omukyala. Ni mchala goya mpereza ni tugende wabalo ya mbu atunda. Nemba gamba okay, okutunda chiri chiti ambu chintu cha mtunda cho chiriwa. Mchecha pacho inache tutunda. Nemba gamba ye kali. Kati sente nze mungkoze mutia. Tuwayo gira ngateva inache bogira kusente. Echapa hecho cho inache che nyumba ye mnyonyo. Echapa che nyina cha apartments. Ziri chira nsasa. Wacho musajja tomusonyiwa musajja abonyebonye bya politics obimanyi kati family ye eribweru ate nawo yandi mugumiza ate chapo kitutti kandi omusajja Mayanja ekizibu kyalina ye yenyini teyerumirirwa naye yenyini yerimba kubanga amazima yebwe agamanyi naye yayagala kwerimba so era kye kimusumbuwa so gubaka kibwo muli nako eri Mayanja obudde buto obaka bwe muyinako nze bwenyizo mugamba abere nga teyefula fula Chijia mko stinga chinene. Kumala avu ya kulume nyobu ya kuchayi. Nse. Sima cha kugama. Mbiala avu ndi okay nga bonda. Nanti nyobu ya kuchayi ne chikuruma. Taina biyanchawa kumanga. Taina maanyi. Amanyi taina aga managing. Angu mkazi. Tansobola. Atete tuwa beda kumbi ya mkazi nze na ye. Ntituli bafumbo. Yalibia febidi, girlfriend, best friend ebyo. Ni wamulira sente ze naye. Nze namuwanga kati wemba namuliranga nazilira wa. Mumwanda bako wane Mayanja nga ndya sente. Tugamba temwavanga eyo kigo. Nedde ebyo bigambo biba bingi naye nga mazima gali nti nze namuwanga era nga njagala tukole. Bwe twajja sente nina sente ze najja mu banka ne nzimuwa. Tuwaje sente okola, era neyefula. Nagenda ula, na mwa sente milioni nisavu mutano. Nagenda ula yali, oba mwa Amerika, oba landa, nisama ya lansi, wetu wako mwoku ogeda. Zineza mtu wala mwa Amerika, landa ni gwe ya zimuwa. Nazijia mloni. Nozimuwa. Mayanja sente zimu kulumia Uganda. Nzee zimuwa. Kumabwe na mwa sente zo nze ya nimba. Kabandile mungu toko nakarama, Mayanja. Nze Mayanja ya nimba, nti sente ze tufuna. Za kufuna biuma. China kwa twaite tuina byuma nga struggleinga ene byuma bifu ene byuma bichi so
Na itamu, manja simufuna tisimu taku wata mpaka kati. Wiki bidi emabe gana genze uli antiazze. Endongo bocha ajirimu oba wajikudemuru hebyo vya kutuse itomu ndongo manja vya kutuse saa. Mze endongo nganze, njagala, ila njirimu, na ye mbera bize. So sina nyobudobu era kuchintu chimu, bati nyimba, wendi free. Kidobyo nevi abuse wo, igwe no mwami wo. Na dala okusingira dala omwami obi amulese obwesigwa bukyaliyo. Omwami wanga manyi. Ze ndi straight. Ze bwe mba ku muntu mba ku oyo ate bwe nkuleka era nga nkuleka. Ne bwe wali wamanyi wali okyaline omwami. Nabera no omwami wange nga te siri mbya. Nabera ne manyi nga te siri mbya omwami wange. Maze kwecha. Tingera tu akafumbirwa. Kicha ba ukanyiza. Gwaba de second. Tu akafumbirwa. Kicha ba ukanyiza ne manyi. Okwefula ino okwefula ino okwerimba okugonda gondo okukuli fake ngate chayogera si chategeza kati nze atenjaga nyo omuntu ali straight kubanze ndi business person abakola nange mumanyi mu business soso akolera mu ebintu business obo jita manja wa mwagala no mutima gogonna era esawa zino singachi usamu na dayo je mwatandikiro chaso olomu wa chance manja na mwagala nga mwagalira mu mutima guloza nti muntu nenchizulo oluvanyuma nti si muntu wabula yebwa abaina kyakwagala yegonza gonza nabeera awo nga yenna sokola buli kintu kyowulira kitegeeza nebino byefuula nadda mu nnuupu nadda mu eni aleemu bwatyo mutima gwe kalakita ye ng'omuntu nze sigiriimu eyo ye bwatyo bwali yeerimbiramu naye yennyini gwe bw'ogatagatamu gwe ng'oggyeko music yali akwagalako kituweeyo ebintu bisatu byakwagalako gwe byogamba yanjagalako kino na kino na kiri. Mze chendo oza singo kunja gala kama mazima. Music ya muuliza. Music na hiya mwagala na hiya singo kunja gala kama mazima. Kati atemu mazima ogo na aloza inza kunzi, aja kunzi bidamu. Na inga walio imba bulunji njimba na aza. Biyo naze nari njimba bulunji. Ila music wangu waliku YouTube channel yange. Majita batia? Jojo K Kamereko. Kamereko? Kamereko Jojo K. Tegeza wali Kamereka ama inja. Manja tumuleke ndi mufumbo kati. Wow. Wa mayinja era msabo bategeza. By the way, ensonga lwaki ndina wano. Msabo bategeza nti ebyange ne mayinja. Tewali kiriwo. Oba oli mu stand kutambuliza music. Nzaba manyi bamanyi. Siri mnyo bintu. Nyina business zange. Ndi musubuzi wabe Kampala mwenda mumanyi.